ensi Buganda nnene era yayagagala ku masaza gayo 18 amatebenkevu. Ogasangamu ensenyi ensozi empanvu ugambalagala, ebiwonvu emigga ebibira ebyabambaala, osangamu omugga Kiyira ogw'ekitiibwa ogwawula obusoga ate ku Buganda, osanga omugga Kafu ogw'omuwendo ogwawula Bunyolera n'Obuganda. Bw'ova e Kyaddondo osomoka omugga Lwajjali gwawula Kyaggwe ate era n'Obulemeezi. Bw'ogenda e Kyaggwe waliyo omugga Matumbwe, bw'ogenda e Buddu waliyo ogwa Nabajuzi, bodde e Buweekulu osomoka ate Nabakazi. Bw'ova e Kyaddondo osomoka omugga Lumansi, n'odda e Bulemeezi n'osanga omugga Lugogo, kyokka ate e Buddu waliyo Nnaaluddugavu ne Buweekula erina Akattabalanga. Busiro Ssingo, Kyaddondo, Mawookotako ne Bulemeezi musanga emigga Mayanja, Akato ne Waswa. Tulina Ssezibwa omugga omunene gwawula Kyaggwe era ku Bugerere, gwawula Obugerere ate n'Obuluuli ne gwawula Obuluuli ate n'Obulemeezi. Tulina Mubeeya asangibwa Kyaggwe era tulina Katongo w'e Mawookota. Olusenyi Lwera lwayagagala gwawula Buddu awamu era ne Mawookota, ne Kongolere Lusenyi lwa Kitiibwa gwawula Buganda awamu n'Ankole. Nze Kanoonya.